Ikitamira Uganda sigabagira tulikwano mu lubiri Mengo wasabye kabaka ngende mwenda by'okubiri yasinga rero okusinkanamu abataka abakulu ab'obusolya wano mu lubiri lwe Mengo rero nga biri mwenya mwezi bito gwa Ssebaatuka 2026 abasajja kabaka oyo bayo lubiri okujja okusinkana abataka abakulu ab'obusolya abatuuseeko bakabwe ate banatuusa eri abazzukulu baabwe n'abantu ba Buganda bonna ate ne Uganda okutwalira wamu eyo Ssaabasajja Kabaka bamwaniriza bamusa ku bataka. Kya Buganda abasajja Kabaka asaanira afuuke bwonna naffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Ayi Ssaabasajja siima tufune essaala. Ssaabataka z'engalo ezo abataka abakulu b'obusolya ze bataddemu. Ssaabataka abataka abakulu b'obusolya bali wano era nja kubanja Kamazige ow'Empindi, Kamugema w'Enkima, Ssaabataka abataka bazze ne bakatikkiro baabwe era Ssaabataka twebaza okusiima kwo mu mbeera ejjudde ebingi n'otukolerayo akadde ffe essiga ly'ebika bulijjo ng'abalala wonna mu Buganda twesunga olunaku luno era abataka ne bakatikkiro essanyu tulina lya Mwoki wa Gonja. Ssaabalongo, olukiiko lw'abataka b'obusolya lwe wankwasa luli wamu era buli lukya twongera okunyweza ebifundikwa byaffe ku kifundikwa kyo Ssaabataka nga tunyweza obumu obwazimbibwa okuviira ddala ennono mu busujju. Ate naawe Ssaabataka obumu obwo ozze otukubiriza era nga bwe bwazimbirwako Buganda okuva edda nedda. Mu buli mbeera gye tuyitamu ffenna Ssaabalongo kitukakatako okukoomera n'okutumbula omuliro gw'obumu obutazikiza. Ssanyu lya Buganda. Obuganda bwetaaga ebbugumu ly'obumu obuva mu mbeera ng'eno gye tulimu era ffenna ebbugumu ly'obumu tulyetaagira ddala. Ssebintu nkakasa nti obumu buno bututwala mu maaso n'okusalira awamu amagezi ag'okuzza Buganda ku ntikko. Ssaabataka nsaba nkwanjulire mu bufunze ebimu ku ebyo ebikoleddwa. Ssaabataka gwe ssentebe w'olukiiko luno nze ndukubiriza naye ebimu kambyogere olumu bibadde biyitira mu alipoota naye n'abataka bano bamanye nti Ssaabataka bikutuukako. Abataka abakulu b'obusolya ku mutendera gw'Obwakabaka bongedde okutuukiriza obuvunaanyizibwa omuli enkiiko eza buli mwezi ezimulungula ensonga z'ebika n'ebitongole by'Obwakabaka we kyetaagisa. Ssaabataka emizannyo gy'ebika gizannyibwa okuwanika bbendera z'ebika byaffe, okunyweza obumu
n'okussa akaseko ku matama g'abantu bo. B'empindi mbalabe seba abataka be baliwo abazzukulu ba Mukalo, abataka be baliwo abansambamwe bayise seba abataka be baliwo abagabunga mulihwa, abataka be baliwo ab'enkima mulihwa seba abataka be baliwo abajjajja b'olubiri seba abataka be baliwo abantu b'enkima mulihwa, abataka be baliwo Katikkiro bammwe tusanyuse nnyo okubalabako. Era tubaaniriza mu lubiri wano olwaleero. Mu ngeri ey'enjawulo twaniriza abataka abajja era tubaagaliza emikisa mu buweereza. Tusaasira nnyo abataka abagonvu n'ebika byonna ebibuliddwako bajjajja mu kiseera kino. Okuva edda abataka babadde mpagi nnene mu kunyweza ennono n'obuwangwa bwa Buganda. Ebika gwe musingi gwa Buganda. Abataka abakulu ab'obusolya n'abazzukulu baabwe gwe mutima gwa Buganda. Tujjukira omulimu ogwakolebwa abataka mu kulwanirira n'okuzzaawo Obuganda ku mulembe guno era tubeebaza. Awo nno tulina okukubiriza abataka okwongera okuzimba n'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Omwo nga mwe muli okukuuma n'okunyweza ebika nga tumanyisa abazzukulu ebika byabwe n'okubannyonnyola obukulu bwabyo. Kwogasse okuyigiriza abavubuka okukola emirimu n'okukuuma ebyabwe ng'ettaka, kubanga Obuganda obw'omu maaso buyimiridde ku bbo. Kuyigiriza n'okwagazisa bazzukulu bammwe empisa ennono, ebyafaayo n'olulimi lwaffe. Kimpa essanyu lingi nnyo okulaba nga abavubuka ba Buganda bangi bettanira era bawagira nnyo Obwakabaka. Tubalinamu n'essuubi ddene kaakati nga bwe mumanyi mu kiseera kino tufunye ebintu bingi ebisoomooza Obuganda era tusaanye okwekengera nga mwe muli ekibbattaka. Tulina ekizibu ky'obwavu, endwadde n'ebbula ly'emirimu mu bantu baffe abasinga obungi. Awo nno okusobola okuwaŋŋanga ebitusoomooza tusaanidde okutambulira awamu era bwe tuba nga tulina ensonga tusaanye okuwuliziganya
n'okukolera awamu. Eno y'engeri yokka eneetusobozesa okukuuma obumu n'amaanyi gaffe. Mu kiseera kino tulina ensonga enkulu ennyo gye tulina okulowoozaako. Ensonga ey'okukwatira amateeka mu ngalo oba obutagoberera mateeka kintu kya bulabe. Tusaasira abo bonna abatyoboddwa mu ngeri eno. Tusaba bekikwatako okulaba nti ensi yaffe efugibwa ku nkola essa ekitiibwa mu bantu, kissa ekitiibwa mu ddembe lyabwe ne mu mateeka. Eyo y'engeri yokka gye tusobola okuba n'emirembe n'obutebenkevu mu nsi yaffe. Nga mmaliriza nziramu okubeebaza mwenna okujja era mbasaba okukolera awamu n'okuwagira n'amaanyi emirimu gy'obwakabaka. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Buganda ya ekitiibwa kya Buganda naffe tukikuumenga. Ssaabasajja Kabaka Wangale. Manya Mutaka Kyaddondo Kasirye Mbugeramula olw'ekika ky'Envuma. Olwaleero Ssaabasajja Kabaka asiimye n'abasinkana mu ngeri y'enjawulo. Alina obubaka bw'abasibiridde. Obubaka obwo bw'obagenda bayamba batya nga mmwe abakulira abazzukulu mu bika? Ssebo weebale nnyo. Ssaabasajja okusinkana abataka nkola ebaddewo emyaka n'emyaka, kubanga Ssaabasajja Kabaka Obuganda abulamula n'abataka. N'olwekyo bwatusinkana wano nga basinkanye olwaleero, obulamuzi buba buddawo, obulamu buba buzzeewo. Ssaabasajja ayogedde ku nsonga enkulu, naye ensonga ndowooza esinga obukulu nze gye ndowooza gy'ayogeddeko eyo gy'atukubiriza, ensonga y'okuwuliziganya mu ntambuza zaffe ez'emirimu gyaffe mu Bwakabaka bwa Buganda. Abataka n'abalangira n'abaami ffenna muziga Obuganda kwe tutambulira. Ssaabasajja bwaggumiza ensonga y'okuwuliziganya, aba ayogedde ekintu kikulu nnyo. Abataka bawuliziganye n'abaami, abataka bawuliziganye n'abalangira, abalangira bawuliziganye n'abataka, ensi esobole okutambula obulungi. Eyo ensonga ebadde enkulu nnyo era ndowooza nti ffenna bekikwatako mu ntambuza y'emirimu gy'Obwakabaka bwa Buganda tukifunye bulungi era tujja kukigoberera. Ekyokubiri Ssaabasajja kyayogeddeko ensonga y'obumu, tetuyinza kutambula nga tetuli wamu. Twetaaga okubeera omu, tuwuliziganye ate tubeere nga tuli bumu. Oyinza okulaba nga abantu abamu balowooza nti waliwo abantu oba abatali wamu naabo, naye ffenna mu Buganda tuli wamu kubanga tuweereza omuntu omu, Ssaabasajja Kabaka. Ensonga eyokusatu Ssaabasajja gy'ayogeddeko ensonga y'okutwalira amateeka mu ngalo oba ensonga y'obutagoberera constitution nga bw'egamba, nga waliwo ensonga ezigenda mu maaso eri abantu baffe. Ndowooza nti kikulu bekikwatako bandiwuliriza eddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka. Kyangu nnyo ne batereeza enkola y'emirimu nga balina okikola. Tetubagaana kukola mirimu gyabwe naye batereeza enkola, kubanga enkola weeri era nnambike bulungi. Webale nnyo, webale. Okay, tuyanze Ssebo Omutaka. Nze Omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba, omukubiriza w'olukiiko lw'abataka. Tuli wano mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka e Mengo era tuli mu luggya lwa Twekobe. Tusinkanye Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka yalagidde okujja era atukoze bulungi
Ssaabasajja Kabaka n'atuwadde obubaka n'atugamba nti ebika bya Buganda mpagi nkulu mu kuzimba obwakabaka bwa Buganda, mu kuzimba abantu baffe, mpagi nkulu mu bisoomooza Buganda ekiseera kino, omuli obwavu, omuli ababbi b'ettaka, omuli abatambuza amateeka nga bagatambuza mu ngeri ya bitege, omuli embeera zonna ezitusoomooza. N'atugamba nti nga tukozesa ebika byaffe tubikozese tuzimbe obumu. Obumu obwo bwe tugenda okuba nga tuzimba bujja kuyamba abazzukulu baffe okuyita mu bisoomooza, era bwe tuyita mu bisoomooza ebyo tujja kuba tusobola okutwala Buganda ku ntikko. N'olwekyo twebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka okubeera nti atusobodde okutuwa obubaka obwo eri abataka abakulu b'obusolya ne bakatikkiro baffe abalabirira ebika bya Buganda. Tumwebaza nti asobodde okufuna akaseera bw'asoosowazizza essiga ly'ebika okuvaayo ne tuba nga tugabana n'ekigambo, era tuwera eri Ssaabasajja Kabaka tujja kuba nga tugoberera ebigambo eby'amagezi by'atuwadde. Ayi Ssaabasajja Kabaka wangaala. Obadde obubaka bw'Omutaka Augustine Mutumba abadde basisinkanye wano Ssaabasajja Kabaka mu lubiri wano e Mengo. Uganda Singa wajja tuwadde kwano mu lubiri Mengo. Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi w'okubiri abadde asinkanyemu abataka bajjajjaffe abakulu, abataka abakulu ab'obusolya okubategeeza kwezi ensonga zaagala bongere okuzituusa ku bazzukulu baabwe n'abannambi kwezina okwongera okutwala Obuganda mu maaso, era n'okwogera kwezi ensonga zalaba nga ziruma abantu ba Kabaka okwongera ne bannayuganda okutwalira wamu. Zalabye nti nno zeetaaga okubeera nga zitambulira mu mateeka agafuga eggwanga lino okwongera okubeera nga libeeramu emirembe egyannamaddala n'enkulaakulana.